Ebikajjo kye kimu ku bibala abantu bye beettanira ennyo naddala mu budde obw'omusana omungi. Bino okusinga bibeera bya kika kya ggoowa nga bitundibwa mu kibuga okusingira ddala ku nguudo. Ono ye Henry Tumwine ng'omulimu gwakola okutunda bikajjo era nga bitundira kitende ku luguudo oludda Entebbe. Okutandika tekyamutwalira sente nnyingi nnyo nga naawe anoonya eky'okukola osobola okwanguyirwa kuba kye weetaaga kigaali kambe mbuveera na bikajjo ng'otandika okukakkalabya. Si ky'amaanyi nnyo kyetaagisa. Kasita oba oli nawo kapito ya kugwira ekigaali. Okiteekako. Kapito y'ebikajjo si y'amaanyi eyeetaagisa n'omutwalo osobola gutandikisa. Kati ebikajjo byatunda abigula okuva mu butale ssaako n'abalimi baabyo nga kyaguza nusu olukumi asobola okifunamu 13 ng'atunda ebisusse ebyapakira mu buveera n'ebiramba. Abiguza abayise naddala abagenda okukola n'abanyuse ng'olunaku atunda ebikajjo bya 5,000. Zawadi eyo ekimbawabwera kye kimu. Tebatya sente zonna zibalina kuzitandikisa. Ne bw'aba tasobola kigaali asobola kupangisa ekigaali 10,000 olunaku. N'15,000 osobola kufuna ebikajjo by'15,000 n'ekigaali ky'ekipangisa kya 12,000. Sizo kasanga natandikira nga kapito mu myezi ebiri asobola kwekozeseza ekigaali kikye ne kapito ng'alina buli kimu. Obuzibu bwokka bwasanga be ba town council abagobaganya abakolera ku makubo naye ng'olw'ebbanga ly'amaze n'ebyasobodde okutuukako yeenyumiriza mu kyakola. Banga wana we tuteeka ebigaali manya gwa kansa. Kansayizimu z'okutuusa obudde n'ejja ne bakwata ekigaali kyo ne bakitwala okukiggyayo n'osanga nti sente z'okutusasulira kukiggyayo tozisobola. Akugamba nti kisinga nnyo omuntu n'akola omulimu mwa ssaala asinga entono ddala. Prim Huntington Katende yakusakidde eggulire lino okulaba Bukedde TV1.